Bwoba wafuna amaani n'ojjamu omukazi n'ojjamu omukazi engoye nawe ne weeyambula n'omuteekamu omwana kuba omwana abeera wuwo bitereeze okufuna amaani okujjamu omukazi engoye obanga gw'okutte anti kati yesu oba omukutte oba tumukutte tetwaliyo gamba bulungi nti bwoba wafuna amaani agapoloota ekigambo omukazi neyeggyamu engoye nga tagenda kunaaba nga naawe togenda kunaaba togenda kufuka ee ne mukola omwana obwo bubeera buvunaanyizibwabwe. Final channel be in the know. Era tujaino mkulu President Calvin Kayanja ku Calvin Kayanja ya Great Care Services Limited ebaberawo batekamu omusayo kwera abantu sako program zino buli wiki tamulane Home Connect Properties Uganda Limited eba real estate Jolly Restaurant and Bachileka ebaberawo kuwa ekyemisana tekayo birthday party Biva Organic bakujanja banga bakoseta kalo lyobutonde Dr. Senjo Bejali President ebintu by'abaana abaana abato baserebu ennaku zino simanyi pressure buli mwana afuuse serebu wabeerawo pressure ani amulinako rayiti kituufu anja kuzaayo emabega tutandikire ku fresh kid fresh kid weyajja mulayi mulayiti maama yavaayo n'akayana saawa eno tumanyi maama gyali ndowooza taata yawangula kati ekiriwo kya Felista maama era yavuddeyo n'akayana gochiraba mu anguji mama yasabye DNA sikiwulirangako nagambye mama ina code jawereza ditata Felista izo olabiriro mwana atali uwo kuba mama wa bagamba abafirika otegera nyoko otegera kitawo nyoko rwafa eh nyoko gachali wacha somoro kugabayo najja ayagala president obadde ki obadde boto yiza kuvuga ko tuli bantu tuli bantu na basajja abamanyi balwala eh atenga lwachi nedda tuli bantu sobote tuli miti eh kale so stories in South Africa zenze tegereza eramba denzira ba ne wami omanye nsonga za bazadde zino zibu ekyo kubiri nze nene nyo kwensimbe kuli ebisere bisinga era ne kwenne nyigire nyo bwaba mwana nga wabulenze baba wabulenze oyo ye nsobola kuteeka wekuli kuba nti manyi nsobola okumwawula ne nyina naye mwana omuwala nyina ne bwaba musobya emirundi lusanvu omwana ono kimusigamu atya mulinda aweze emyaka 18 agenda kwegatanga ne nyina nga bubaga kuweereza kibuze ku bazadde banange sebo tulabye shira kashumba ne taata gomanyi mama wakashumba ati kati kankubulire kino kankubulire kino we shira kashumba lwa kuba mama we tali mulayi mulayi tikolo za teta mumanyi aba mumanyi goza ta mumanyi na mumanyi arabika ya sawo na agamba nze sagala kama walio wide ko nga mukonde minga so ekina la chenjagalo kujukiza basajja banange obuvunaanyizibwa bwonna obuwo ku mwana buvunaanyizibwabo bwoba wafuna amaani n'ojjamu omukazi engoye nawe ne weeyambula n'omuteekamu omwana kuba omwana abeera wuwo bitereeze okufuna amaani okujjamu omukazi engoye obanga gw'okutte anti kati yesu oba omukutte oba tumukutte tetwaliyo gamba bulungi nti bwoba wafuna amaani agapoloota ekigambo omukazi neyeggyamu engoye nga tagenda kunaaba nga naawe togenda kunaaba nga naawe togenda kunaaba togenda kufuka ee ne mukola omwana obwo bubeera buvunaanyizibwabwe eryajja mu ngoye gagenda nina community genda bekireeta owo omukazi mbutalabiridde mwana kituufu ani yakugamba nti omwana buvunaanyizibwa bwa mukazi ani yakikugamba bwoba wafuna amaanyi agayimirira ku mukazi oyo labirira obaana nanti taata tanakoowa kulabirira mwana naye maama yakayana okujja Felista we tumulabidde fenna waatuuse maanyi ga taata maama agenda olaba gwokakasa nnyo nkakasa kuba okuba we yajja mawudde Felista aba ne taatawe amaanyi ga maama ku mwana ne bwe kuba kumusindika busindisi bwempi n'akomaawo akugamala omanyi amaanyi g'abaataddemu gw'oli mu kukuza naye omanyi kye bayita okusindika omwana sebo mugendeko mu malwaliro mu bino mu birabe digizayoko president anenda sebo ntera nyoko bakusaidiyo naye olwaleero si kituufu nti tulina kuba ku
kusaidiemu. Iye ge mazima. Oluwa lero ni kusaidiaka. Na ye, okazi ono temumujia ako proudi. Temumujia ako chitibwa che. Necho kuzara kuzazi Felista. Kumule itamuzi chimala. Era fedato mumanyiti ye mama Felista. Iye. Chizibuze. Waliwe chisike echo. Chizibuze nafunye chichi. Mama kutandika kusaba DNA. Sichi uliranga konga mama. Asaba DNA kumwana we. Kuba definitely wobukiriza ati mwana wo kwa musindika. Ngati wapa mubi mwana mudwali. Definitely omwana abawuwo. Ati katika DNA tunajisaba tata. Nezo chenasomye mu mboze. Tabanga mama, mama ndaba anyirira. Mama anyirira. Tabanga alinga sitika kodi tata Felista. Waliagala mere musiofu. Sigama ndinalinja gala. Ngeza okunyirira kwe kutata Felista. Negamo mama ono tabanga sindika kodi ntwe bali babojola. Waliwone yabojola nga mama bamusaba omwa. Ata chandibe chitufu lwachi. Kuba mama nyumba ja yomba okutuka ku DNA. Wala wika wali wechi kechi musabo mwana wacho. Chiso bolo kuwe chitufu. Mama yonacha ayogira. Masaji angaba na. Iye, tewali wanyo garanti ndio mwana uwe. Umukasa asobolo kuchu sana aga mwana mwana no si uwe. Wabu utufu. Ha? Ushiteke ndi. Chokola banti dieni ezi kurachi. Uwezirio. Kumala wabu tabangu kongo obo. Katinawe wagira ogenda ku DNA. Ndaluwati sichi wagira. Mukasa asobolo. Katika na makazo wala yusele visinga yutuba kuwanila. Obako na abachano nya future ye. Mkwana nori ya kwana, nori ya kwana. Kwa hata soa kumuka kila kila. Mori ya mwembi. Baka wanasara wopu ingira kaso ya kumu. Omukaza ina reti, ino wechisiga, ino wa transport. Orusa kwa gari demonaku yo. Oshitekende. Kati balaya balalaba facilitatinga. Basa jaba nange jie mwuri. Omukaza kwa gari nenga neze rizigo tomanyami mwurida. Sema mwina bachiyambi. Ere ncha mwana wake langa nema mkuzalida. Okulika mkazi wa mute eke uo. Na katila na ganti. Bwebawe. Chimucho nanga kuwa limu kontro. Nebi nonganawo chimanyi ntichitufu chenjini wa mkazi nezi mwurete. Omulabia kuruguda njirira. Wali ya mnjiriza omwegombi. Umanyati wali wateka mweza boda. Wali edana ya afuna services izofuna. Na kusezi baula. Omukazi asobola n'okuba n'abasajja nga basatu okubeera wano e Kampala oba omusanvu. Okitegeera bulungi. Okusobola okubeera we Kampala. Okusoba yivinga. Kubanga tekuli kamusobola kubona. Mulina kola mawanga magatti. Gundi yazikwasiza kangende mulabe kampe y'omutwalo. N'amala wiki namba nga anoonya ssente za mwezi gwanju. Okitegeera. Kati bisuubire nnyo omukazi okujja okugamba nti erabika yalina nsobi okuwa omwana oyo aba mutuufu. Era omusajja omugezi atula n'addayo n'agamukazi ndamu weeterezeemu awo. Gwe otunuulira ku busobozi bwo na kiki wali oteekamu kubanga abakazi olwaleero oba tosobola kuvunaanyizibwa bwe kkiriza okumushealinga. Indirekiti nga totegedde. Izikangubulire kino. Olinga agamba. Kubanga nani mwenyini atoka okwata okunyirira kwa Taata Felista n'okukomperinga n'okumukyala. Noga nti amaanyi gaakugwereddemu awo. Manya nti omukyala ono ani yamuteekanga mu ssente. Waliwo sewa abantu abalina emibiri gyabwe nga jenyirira. Abaganda baalugera onyirira matakunaku. Kituufu. Naye ze ndaba ekitawaanya bano byafuna. Naye Felista mama agamba mwana talina mpisa biki taata amwonoonye neetaaga okutereeza omwana wange. Kisoboka nnyo. Kali ayo omuyimbi esigadde. Kati nkubuulire kino. Ono muyimbi naye mwana. Fa abasajja munanga obudde bw'abaana tuba na butono. Ekituufu kyennyini. Amanyi tulina bye tulina okukkiriziganya nabyo. Okulekanga taata wa Felista alinawo mukyalo omulala ewaka. Ekyo nzikiriziganya nakyo. Naye chemanyi obulungi taata wa Felista tayinza kubuuza mwana oyo nti onabye bulungi kandabe. Ekitegedde. Fabasajja budde bw'abaana tuba na butono nnyo. Chovula banti abaana bwe babeera nafu. Ozaali wona emyaka taata wali nokoma okulaba okulabirira muwala. Kuba kati ono mwana muwala alina kuba ku mukazi. Abakazi balina engeri gye babeera ku baana. Fati kye tutakola. Ya adeda sebo, nze mama wa Felista weva machi ndia inamu obu zibu zibu. Ne taata wa Felista na inchi mai ndia inamu obu zibu zibu. Zina usonga za mkwano. Omukazi ono singa ya limubi nyonga kwa mubi senge karuachi ya kuzoro utoro. Yali achari nesuri. Katimwe kati ya mkwano. Wabaya limurunji nyonga omu wana. Luachi ya nova. Anti katika mkubuli, dobu sobo zibu wali wo.
Oyagala abere muntu jjo wali oyagala afe. Basobola obutakwatagana. Bameka betuzaddemu abaana nga tetuli nabo. Ne wano ekyobuzadde n'okumanya nti kati omwana waffe afuuse sereebo. Tuweke ebizibu byaffe. Ennaku zino basingo mother ne basingo father tuli bangi. Bangi. Ne bwe mumanya nti mulina talent gye mwatondawo. Okwata obuziina bwo n'osirika. N'omusajja n'akwata obuziina. Ne munoonya ensobi na mutebe muyinza okuyamba omwana wammwe abayambe. Fresh kid ya zula wano. Kubanga fresh kid ya wano. Oli agenda okubeera prefect. Ate prefect. President fresh kid ya fubutuka oluzungu. Kati amanyi na Luganda fresh kid. Ati katika nkubulire kino. Ali eri masomero Kampala International. Ati katika nkubulire kino. Era ati yasigaza masomero ekitufu kyalina okubeeramu. Ne wano mu music industry. Ile myaka masomero. Ati katika nkubulire mu music industry. Fresh kid ya chamusula ki. Kati nze sikyayinza kukola mukolo gwa pate gwe nendeeta fresh kid. Maama we yavaayo ne yetwala ne taata we. Ezo sitole fenene tuziraba. Kati one, bwe mutasirikira buziina bwammwe ku celebrity. Mumutira kali. Bebe Gloria yabajira katumanyi Bebe Gloria ye kafa mire mu. Banga lya bera ko. Banga dene. Ne kati bano akubaya kayimba kamu. Nagwa. Maama najja. Oh, taata naye najja. Najja. Kwegamba mbo Bebe Gloria olaba ntinakati ya chastandi. Baka. Kampuni ze yakolera obulango nga Bebe. Movidi. Baka kati ne bwatuse mu university akuze. Kubanga aina image ya family nnungi. Ne bwe muba muli banaku, ne bwe muba mwayawukana mutya, musinikirire ebizibu byammwe, ebizibu byammwe mu bisortinge, muyambe kalia y'omwana wammwe. Aba kamera zetu sisiza. Ati katika nkubulire ne buzibu, n'okwagala okulya weka. Kati taata wa Felista agamba omwana takola. Ni kitufu omwana akola. Ya akola wa. Akola wadenga ali maina tanatusa kola. Ni waluwa kasente. Tawa Felista wa soro wa sente zisuke mitwala ata. Ni waba muwadde chi. Na hii tamama omwana. Ndi omwana akoze. Kwa wani taata jada chogira kuna agamba. Omwana una agina na akula yogosho. Na yate basa rejetuliko kusomero jaa somera. Bamu wa esomereli okusoma. Because of her music. Kwetu kukwata kwetu huza mu music eri asome. Ugoo gama nisete tuziteke kwa account. Omwana ono lwayekera okufuuka sita n'okuyimba. Basa leri jasomerako wesazi bwa. Kati wano laka nkubulire kino. Abakazi baagala nyira future z'abaana baabwe sebo. Omwana yenanga muwala kino nakigambyeko. Eri ayagala future ya mwana wange. Omusajja asobola okupushinga kali yatwala bebi ya taata wa fresh kid wano. Ochitegele. Hira ya. Baka hapo mwana tumutuwale kunyo njindinzaa sokayo. Omae mwana biya feel wao. Ochitegele. Mwana hali hake na ni manager. Kunyo nyabana watote baba kiliza kulinya na wakande wao. Baba kiliza. Kati wati mwali temutuwala taa. Kati omanyo mwana hali vila liwe bochi. Tukuteka kutata. Ruwa chitagena na manager. Kati omae jezo stansi na hazi motili lao. Neji tufu chenda ba wano. Mama omwana na etu muulilize. Ne tata omwana tumuulilize. One, wabewa abantu abakulu, abatakiriza future ya Felista, bajja abantu bano mu mawulire. Minister nachi wala ya solving ya fresh kid, nafu nendagana ezitegerekeka. Na yeka tivamu jako, minister aliko wako na chua. Kumange chitufu chenyini kangumulire. Omwa anono bwanake era n'alemerera taata we, jamuza wa mama we. Senga wabira wo kulemerera. Kulemererwa, nze kangumulire na weka machi nti abasajja olaya tuli strong, tuli n'amaanyi. Nengeri jetu kuzamu abana, bakazi siwe wabakuza. Tato wa Felista wabayi nomuli, mwana mulekawa. Abo sima ugendo kusanga mwana mutono inga iwakaye salida ote nina mtu wa iza kujao. Wadu wano kufunu umokazi naso kaka tukuza. Wadu wabakazi vena kuzinubali inga wabayina siponsa mkutundu. Ati chengugamba, inti omukazi wabarabu mwana we, asoboro kumumo nitalinga. Fabasaja jetu talina nyo, nzemanichi muzi ze wakane ebase. Walide mmere. Walide mmere. Sina walide daleseze mmere. Iye. Oba mwalide wate mwalide. Wate mwalide. Kati just imagine yeno jenda andale kwe ati kitinga gundiza jenda andale. Oka oka we nkutegede muwe wondi. Waluwe miaka Felista jari ndo tukako. Nga mbotofu yeta ago kunyonyola kwa mchala. Kwa mchala. Nga tata tatja mubu za. Siku kuza chakula sadja. Chakula sadja. Kula vyeje wako mye. Jikundi. Vyo mwomunda wabuoseza hizo kukepeda. Wanabye kurungi. So omwana alu yetukira kasera na dalaba na bawala. Tata Felista takuogeza bingi.
Ebyo byennyini byoyogera ku maama we bibagenda okukozesa enkya. Kubanga bwe banaakola kutya uyu mwana ajja agende wa maama we, oba mubi oba ali atya ffe tetumanyi, naye gwe manya nti ajja tuuka agende abeere ku maama we. Ebya DNA bigende mu maaso oba bikome. Ati mwana oba DNA nasomyemu kkoodi. Tata Felista oyinza genda mu DNA. Tata Felista oyinza obona abona ennyo ensi we yatu n'omala ate n'oyanika ennyo mu ttaka. N'oyanika ennyo mu ttaka. Nze nkubuulira. Nze nkuwagira genda mu DNA. Kubaba kazi watandika okwogera obugambo nga DNA. Aba atidde buti kugamba omwana si gw'omuzaala. Kituufu. Kuba mutuukira okulemagana ate mu ddeeno. N'ekikulu mukuume empisa mu kyonna. Bakuume empisa. Kale, kuda final channel kuwa deo na kuwa wadu wadene President Calvin Kayanja. Mkosefumu, naera moramu. Naera moramu. Katinyongelo kujukiza to Home Connect Properties Uganda Limited. Baka full value estate business. Mugwanga Uganda. Genda yobe ngo sovolo kwe kula kulanya. Wafuna kasente kula poloti. The safest investment in Uganda doza taka. Wa business is alero zibunyo. Wafunye taka makuba matufu. Liteke maka sente osokopo yeko kawo. Olabe. Ndiyo sobolo kula kula na maybe oli tutunda, maybe ili kula value. Agena Home Connect, baku yambe kwa mungeri yeyo. Ate Jolly Restaurant and Bar, genda yote kika birthday party, genda yote ranchi, tuza yo wedding meeting. Genda umulideka ho, obengo sobolo kubirango genda ku Jolly Inc. Obulambo kutambuli ya bulonji. Bali just opposite shell, echideka ho mtown. Bibo organic, natural herbal products, zibakozi soku njajabi nduwa dezenja ulo. Bibo organic esangi wa Quaxes Building. Kulugudo ulike ngalabi, just opposite hotel Sojovalo, wajyo genda hosa, ngeo Dr. Senjo bebe, abenga asoboro kujia njaba, anga kwa sobotonde. Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited, boba kubiriza, antitambula makuba matufu nga toku kusidwa, balu anjise chiku kusabantu, nga teba kuyamba kwa gende mitala wa mayanja, ukwe rango yi yogula munge Uganda kuganya. Nobre songeo president, tuwe mini mudia wiki eno tubenga tuka wani. Tutunulide nye World Cup honu. Kufalkata rifu. Kwa poti kukaya yeah. Iste kukati nzi World Cup ajia kunyumida. Kwa manzi wendaba Ronaldo mchisao. Haba sabi ya wala wunani wafamu. Tutunulide nye World Cup. Ukula antibaganda wafibagende bako eso mkisangu nobe kula kula nye. Njaka loku wanji kuizanti ya baku wabamba contract yeri. Yaba bus driver. Kwa World Cup. Banyongede contract yedala, nga input wanseko buseko, webobo ina passport yoli mwana wawaro, soboro kola nga security guard, soboro kola nga housekeeper, soboro kola nga barumu attendanti, baline ni attendanti. Namba za buluzola mezitava ku interview. Ba supervisor ku mumawote erigana. Jukile bie bisawe tuachimaze. Bisawe bia wende. Bie bisawe bia wende. Katibeta agaba security guard ya bawala na haba lenzi. Kasala like wakabu. Ateba ngamba security woyo. Taku watana kumundu. Taku watana kumundu. Teweto aga kubamu jazz. Newe ino kubango manjimu kuruzungu baganda bange. Echo kubiri. Interviews is a Monday. Monday no. So interview jirabi leo unakuru wakusa. Wakusa tu. Anajiraba kuhuike jia. Manjantiteni yoyo. Manjantiteni yoyo. Interviews tukenda kuzikola Monday. Tukenda kuzikola Monday. Kakasa anti oingira muwiki. Ejia. Ngorede tuina passport kopiyo wano. Cheweta aga choka. Chakubanto leta passport yo wanoge lokole interview. Bona malokola interview to continue ngene process. Omalo kuyita ngato. Kwa interview yita onenga ateto firigo adoruata. Ngato feredwa. Aha, chetu wagari icho. Yeyo, Calvin Kayanja Immigrant Care Services chegeza ako kutasa. Kukusibwa, no kufira kasente lko. Wabona dema kasente nebigana. Kakudizibwa. So jangu weyu ne namba zo simweze za buluzola bazikubeko. Niwe tubate tulanze wadde bino biwedde kuba webuze bajja kuyamba emirimu gijja gibeera opportunities zigala zijja buli lunaku. It is the final channel being the no. We out.